Mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanya nze siga wa murishidi. Yonaje msinziro kubanga mugoberera atuba agala nnyo. Mbera o, nembabula kwa mpola mpola. Na yate, ya tukena kubela nga tukomao, nente kateka, eza amanyi, ezo mugundu, ate msoboro kubanga mudamu. Okunyumirwa buli kimu kimwani mulaba ku mukutu ogwa lifestyle media. Katika akati, akansonke atuitemu mumaulide, alukwa kwayo, alitula baby gena maso mugwanga. Kitalo nnyo ekyabadde munnamateeka wa NUP omukulu Anthony Wameri, oluno yageze mbaso n'okubeera ng'afiira mu ggwanga erya Amerika. Kibi nnyo, kibi ddala. Yabadde atawagizibwa obulwadde obwa kansa era ng'ali ku stage 4. Stage 4 awo kitegeeza nti obulwadde buli mu mbeera oba oli mu mbeera eryesemberayo ddala. Kubanga kansa alina stage 1, stage 2, 3 ne 4. Osobola kuba na stage 1 nga tomanyi nti nno oyina kansa. N'ofuna stage 2 nga tomanyi nti nno mwato oyina kansa. N'otuukira ddala ku stage 3 w'otandikira okufuna symptoms, bagenda okukizuula nti nno kansa mwali amwattu ng'agenda bugenze ku stage ey'okuna. Kale, katika akati nga tutandikiddeko w'abakyala bajja. Kuno nno kuliko Annette Kiwanuka Namusoke, Kosane Eva Oboth. Bano nno bonna bonna babadde bakazi b'omwami omugenzi kati Moses Ikwaro. Moses Ikwaro yafiridde mu ggwanga erya Canada. Era bwe batyo ne bawukomyawo waneeno e Uganda. Mu kutuwa kuseekya ennyonyi entebe, bonna bonna baneeno basobodde okubanga bapangisa ambyulensi zifune omulambo gw'omuntu waabwe. Omukyala Annette yaleese ambyulensi, Kosa ne Eva naye naleeta ambyulensi. Wano poliisi yalabye baneeno waliwo okusika omugwa, kwe kusalawo yo netwala omulambo emulago. Mu kutwala omulambo emulago, Annette yasazeewo okuddukira mu kkooti awe Makindye esobole okubanga emusalirawo era emuwe obuyinza agende azike omwami we. Kati Annette Kiwanuka agamba nze ndi mukyala wa mpeta, twafumbirigana n'omwami wange. Kati simanyi lwaki Eva atayagala obuyinza okuziika omugenzi. Era yongeddeko n'agamba nti nno yasembayo okwogerezeganya n'omwami we oba ayogerako n'omwami we mu November w'omwaka oguwedde ng'ennaku z'omwezi 9. Bwatyo n'amugamba nti ndi mulwadde era mmaze ennaku 3 mwattu nga siina appetite erya, mu bufunze nga sirya. Era okufa kw'ono we kwatuukiddewo, agamba nze mbadde mmanyi ku bulwadde obuluma omwami wange. Agamba nze njagala omwami wange bamumpe muzike erukyamu mu district eyeruwero. Kati ono tali yekka, nazaala we amanyikiddwa nga Jane Omaset magamba kituufu omwami oba mutabani wange bamuzike eruwero. Kosa ne mwannyina w'omugenzi amanyikiddwa nga Eunice Abonyo naye agamba tuli kusaidia mukyala mukulu bamuziike eruwero. Kati ye mukyala muto ono nno ng'akulembeddwamu looya wa abadde looya wa Moses Ikwaro, agamba nti Moses yagenze okufa nga baakola dda okwanjula Kosa n'embaga n'omukyala Eva Oboth. Era agamba nti kukuno okwanjula ne Nazaala Jane Omaset yaliko, era buli kimu akimanyidde ddala bulungi. Era agamba yenga omukazi ateekeddwa okuziika bbaawe, era yalina okusalawo bbaawe bamuziika wa. Kati waneeno omusango guneeno ng'aguli mu mitambo ye Cecilia
nagawa. Yagambye nti mujja kukomawo ng'ennaku z'omwezi 23. Ng'ene maso n'okubanga nyongera okwetegereza guno omusango nani ateekeddwa okubanga aziika omugenzi. Kati mu mbeera bwetyo, yagambye nti omulambo guteekeddwa okubanga guweebwa eddembe lyago. Olw'ensonga nti omukyala yagenda n'akasumuluzo. Yagenda n'akasumuluzo nti omulambo guno eno tebannaba kubanga bagongera ogukuba eddagala. Jukira omulambo buli w'otagukuba ddagala, kiregeeza nti gugenda kweyongera okuwunya. Kati ono lw'omutwala mu kasenge tebaddamu mukuba ddagala olw'ensonga nti akasumuluzo baali baagenda nako. Kati omulamuzi agamba nti omulembe oba omulambo oba omugenzi naye ayina eddembe lye ng'omuntu, wadde yafudde naye ayina eddembe lye ery'obwebange okubanga ayisibwa mu mbeera entuufu nga w'ayina okubeera nga ayisibwa. Kati mu mbeera bw'etyo bakyalindiridde okumanya banaamuziikawa. Munnange ebyo bitera nnyo okubeerawo buli w'obeera omusajja n'obeera n'abakazi abasukka mu omu. Jjukira buli w'obeera wa mukyala muto omulaga nti ye gw'osinga okwagala n'okwetaaga. Ate era bw'ogenda ewa mukyala mukulu naye omulaga nti ye kamala byonna. Kati bonna ne babeerawo nga buli omu amanyi y'ayina obuyinza obwenkomeredde. So ekyali maze egeyangano kwe kubeera nga okola ekiraamo. N'ogamba nti nze bwe nfanga banziikanga wali, bwe nfanga kino nakyo nakino kibeerawo. Ne munnange okusuka omugwa kuyinza obutabeerawo wakati w'abakazibaggya, naye ate n'abaana boolese basobola okugenda maaso n'okubeera nga basika omugwa nga bagamba taata tumuteeka eno, ne baana abala bagamba taata yayagala muteeka eno. Kyokka nga abaana ba kika kimu bava mu taata omu, olw'okuba baawula bamaama okusika omugwa okwo n'okugenda maaso n'okubeera nga kubeerawo. So mwongere okwegendereza abantu abazadde mu bakyala abawera ababiri oba bayina abakyala abawera ababiri. Kola enteekateeka ng'okyali mulamu kubamanya w'oviira mu bulamu bw'ensi wayinza okubeerawo okusika omugwa. Kale ebyo bye bibadde eyo ku saidi ya Annette Kiwanuka Namusoke ne mujjawe Eva Oboth kosa n'omwami waabwe eyavudde mu bulamu bw'ensi Moses Ikwaro. Nze Segawa Murishiti.